Kale, malamu si zako, mweba ninyo, ukubanga mtu gobelira, amanya agange, nze, waswa Emmanuel. Muli mtia, awulambo gamba mtia. Tuli mu East Africa, tuongelo kubanga tuku ngubaga. Kurokufa kwa mkulembeze wa Tanzania, manikiduwa nga John Pombe Magufuli Raisi. Omukulu ono, okufake kwa langiridua, unakulegio, sawa zaba denga mkaga weze chilo. Omumio kawe, manikiduwa nga Samia Hululu, Samia Sululu Hassan. Onongai Vice President wegwanga lino. Vice President wegwanga lino, abade mu office okumala ebanga. Omukulu ono yatulangi dina tugama nti, Dr. John Pombe Magufuli, yafiride mduwa lidimini kiduwa nga Zena Hospital, Tanzania. Amaji mwade mwebu uzante Tanzania, omukulu embeze, buwabafu de, President, ani adao. Mwana tu, utefana njilizako Yugoslavia, jebatamanyi singo wa yafa, ani adamu ntebe, Tanzania biyo vila ambike bulunji nyo. Tanzania kusinza kawairo, akasa tumumu sambu, akawairo akasa tumumu sambu, musema teka wawe, kala ganti Hassan, omchala Sululu, Samia Sululu Hassan, nga ye mumiuka, wabaye Vice President aliko currently, wakili ya ino kulangiluwa nga President. Owa Tanzania. Afugechi sanja chilamba, ebanga, ili wali sigadeo. Onono mwana tu, baba dechi sanja chino wakashitu walako, just bangi itasuka ademeze satu. Chile geza gena afugechi sanja chilamba, nga yu president, omichalo yu Hassan Sululu Samia. Akawiro kakama wekati, kanzo kinkano sumede, ake Tanzania, tunagenda kubi Yugoslavia yu luvanyima. Akawiro, akasatu mumu sambu, kakama anti, chifu cha president, chifu kachikalu, singa president aliko, afa, alekulira, aba talina bisanyizo bimuteka mu ofisi eyo, oba alemererwa okutuukiriza emirimu gye olw'obulemu. Oba mu ngeri yonna nga president, olwo mumyuka we, ajja kulayizibwa nga president, amaleyo ebbanga erinaaba lisigaddewo ku kisanja ekyo. Era mu ngeri y'emu ng'agoberera akawairo aka 40, ng'amaze okwebuuza ku kibiina ky'avaamu, wakulonda omuntu anaabeera mumyuka we, era nga oyo. Alondedwa waku kakasibwa National Assembly ng'abalonda obululu abalonda obululu butaka wansi w'ekumi makumi ataano ku buli kikumi obubaka bwa Parliament. Ekyo mukitegedde. Abangi mwade mwagala kumanya kati mutegedde nti musawo 24 okuva John Pombe yafudde wale bamulangiridde tugenda kuba tumanya President Obia owe Tanzania. So omukyala Hassan Sululu Samia omusano wa miaka nkaga mugumu. Aba wa miaka nkaga. Kale nkaga mugumu. Kubanga, just John Pombe abada singo omusano miezi kwezi. Kukata mkubaye njao uluwari ya mwaka kumune miezi. Njolo ntono nyo. Bamu ita Hassan Sululu Samia. Ngono nzalwa Zanzibar. Zanzibar, kekali ya kazinga wakali wali kupari. Kaino waka waka wako. Na yenga ate kaina kakwate ku Tanzania. Ono, omwami we ye Hadif. Ameiri, onyazali wa kumri na sanfu munaana. Chete gezo mwami mutoko mchara. Afamu chivine cha chama cha mapenduzi. At the same time, ye Vice President wegwanga lino, abadde mu office okuva 2015. Yasomako, yasomere Manchester. Yasomere Manchester, University of Manchester, Southern Hemisphere. Chete gede, alina na abana. Omuku bongo balazeko, ye mwanu Hadifa Ameiri. Omuku bada beso. Okuva kati tujja kuba tutegeera president agenda okubeera president we Tanzania. Kakati omwana agezi n'abuuza ku social media nti singa owe Yugoslavia amala n'afa ani agendawo n'atimba ebifaananyi ebyenjawulo ebyaba bafuga Yugoslavia okukitegeera. Bannange nze wa Emmanuel.